President wa Kadama Calvin Kayanja ayogedde ensonga lwaki Don Asiya tannaba kutuuka Uganda. Abadde agenda okumutikira degree bambi afiiridde mu kkubo. Bitiisa Kadama gwebafeze obukadde 45 alajana video injikuleetedde olutalo ku NBC Mayor Elias Lukwago munnange kata afiire ku live. Ago nagasinga wawo gwaboli ndi ya kwesha media yugi kwali tose tukangina kubanga byonna mbiko tusa komo je baleko jemu akede okukola call na okola lero kansubire nti bicha tambulira dala dala bulungi nyo gwena ya subscribinga tuwe yanzi za tuwe yanze ge gwena tanabagina maso hoberenga usubscribinga chigamecho cholengera mukale ya ready wansa uchoko na kubutelevo gena kubanga o tuwe gaseko tewe la vila noko kona kadako sa ulo kufina notification zi mbuli wente kayo video mpya ni wawo ina komenti ya solo kujitulike lawe mu komenti section mkwa na video juweka like tugene mumaso tandisene ka video kwa msumba bujingo hunga sabida abantu munange ka video yako kale se olutalo ramanyi wali ku Facebook buli mtu ayogera chiche bundange bagamba embu omusumba bujingo rede aja asetinza abantu be abayina okugwa munange na yenga chonda chachidi bana Uganda mpozi kunga teba kulabia ngana kubanga matera kwa ka video kano namwe mulabe dala kitufu baba settinze oba abantu bano babeera bavako diamond ebya dala dala inga iyo musumba bujingo bwatu gamba eka seconds inga asatu nkome wotwe yongereyo na mirimo cho bigenda daba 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 kwani wechi sa kwani wechi sa oyo mwana atebwa oyo mukaza atebwa oyo mufubuka atebwa Every time I mutu, fire, fire, fire. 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 Kamba njulire haji kabogoza omusomi wedu wangu nakola ku nsonga za maka ebyenfuna sako nendwadde ezitategerekeka oyagala kugenda bweru wagwanga visa eganye oli bweru naye nga ononyo omulimu gubuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganye mukubire ku namba yesimu eyo okumanya ebisinga byolengera ku screen yo munange kigamibwa kuba nti ali mu kifananyi ekyo mukyala wa wizo manizo era face eyo gyolabange yo mu China wizo ye yakimutuusizzaako mbu yamukubye bubi nyo nga kigambibwa okuba nti ono bwagenda okukola munnange takola ki tatuukira waka ate abeerako eyo gyayitaayita munnange naye omukyalo oyo yavuddeyo wali ku Instagram n'akola post n'agamba bannange wizo si ye yankubye mulekerawo okwogera ebyakalebule n'atutegeeza olunaku lwali lwakutaano yali agenda ku mulimu n'agwa mu batujju munnange ne bamukuba bubi nnyo ne bamubbako essimu ne bamubbako ssente ebingi nnyo n'agamba wakoledde post eyo ng'ali mu kavalinga ali mukuona bwonyi naye munanga abamu ku mikwano je bagambye nti mukole kisoboka omwana oyo mumujeye wa wizo kubanga mbuweza amukuba ato omchalo oyo nabikirirani nabikirira wizo nti siye yakikoze nga bolengera message ezo mu WhatsApp yabade conversation ya WhatsApp eyo jemba gamba naye nga chonna chechiri mayanja family omuyimbi karoka sita nkubaya ka it maker yavudayo unakora badera jo na uchegeza nti agenda kola konserti mu mwaka gwa 2023 agambye mbere bulindala agenda kujaba we venue abawende nakuzo mwezi nze nja kubanga nkoma obyo naye mbibategeza ate eyonga tuvudde yo amawuli tege tuina wo agenda kubamba kitalo tata afudde ne mutabani wababiri bano babadde bavambale nga bajja kutendekero lya Uganda Christian University okubera ngo omwana oyo gwolengera ku screen atikira munange degree ye omwana oyo abadde ayitibwa Alex Kauka era nga munanga abadde muyizi kutendekero eryo erya Uganda Christian University munanga abadde ajja kumutikira naye tasobodde kutuuka kabenje kagudde mu bitundu by'embale kitalo nnyo nnyini ddala emyoyo gy'abagenzi omukama ajira muze kisa atenga yewo mukulu road mayor Elias Lukwago nakorejo yawonye okugajambula live ku mpewo za NBC frontline manange babadde bayina ebintu ebimu byebatesako ebyeggwanga naye omwogezi wa NRM ndowooza munnange teyakkiriziganyiza nabyo kyavaga aba Elias Lukwago sirika kubanga nze nsobola n'okujja wano ne kukuba munnange Elias namugamba nkimanyi mwabali mu buyinza osobola n'agaana okusirika kuba bye yabadde ayogera bikola
nti munange byabadde biyamba omwami oyo kye yavudde asituka era munange bage NBS yagenze okujjayo kamera ku bantu bano omukulu ono ng'akwata mu nsawo okusikayo omundu naye kyonna ekyabadde kiddako mukama yamanyingira kubanga mbateerako ka video mukalabe enkome the polling station administratively and allowed the polling to continue. I'll tell you, now, I'll tell you this. Men of the agents, please shut up. I can push you out of here, Rukwago. Yes, I know you have the powers. You are the lawyer. Ku wali ku kisawe ekyentebe munnange byabakalidde ku matama Calvin Kayanja yakoze ki yatulimbye era ngono kyaliwe Don Muhammad munnange yakubiddeko ku Don Asiya n'amutegeeza buli kimu ekyabadde kigenda mu maaso Don Asiya mu kavidi yako munnange yawandudde omuliro ogenda kubanga nkabateerako mu ngeri yemu ngenda kubanga amateerako Calvin Kayanja olwawulidde kavidi yako Don Asiya ke yakoze munnange ate naye n'awanda omuliro n'agamba oli mukomera toga oyogera bino nabiri iyo chimanyi nsobola okujjayo bannange kamba tere covid yezo inkomewo tuwe yongereyo ne Kadama gwebafeze obukadde atano omwobo na bambi alimu kulajana nyevuta na kugwa kwa omuliro nga tebana bakulaba Don Asiya chivola banze na kugamba kweno platform joli na mwana gwe tuke Uganda wesimbe obera MP Ati hana, kugambe gwaliko. Simanyi mama ochi yakunaza. Walaye. Simanyi chiri mchikacha mwe kubange ngiru joyu gumia Uganda. Ngiru joyu gumia Uganda mama usimanyi biyakola. Naenga, olaba ye. Tubadde tuli pulayinga Calvin Kayanja. Tubadde tuli pulayinga. Njagala akunga abantu mu kaseera akatuufu. Nange kye. Alikirawo. Ye gwabanga ddala abali mu kkomera bamawulire ge bamuwa ge matuufu. Aleme kutambuza abaana. Uganda abantu baavudde ddi. Omuntu okwokya amafuta go okuva mu tawuni okujja ku kisaawe. Asireko olunaku olulamba. That is wastage of time. Njagala kuminkiriza paka olunaku olutuufu we lugenda okutuuka. Alyoka akunganya abantu okujja okulaba ku Don Asiya. Kwanza tetukyalina tetuyimiriza. Kusaba amaanyi Katonda agampatte. Tukyalina tenenkwenza. Kubanga benyini be bavudde ensonga mu ggwanga. Era bo benyini be bali mu kufuula ensonga. Yes, kati akuminkiriza olunaku olutuufu Calvin Kayanja atuule wansi. N'ekyo yali akunoonyeeko omuwe ennamba yo. Osobole okumuwa amawulire amatuufu. Nange ano. Alekerawo okukozesa abantu ensobi. Muwa amawulire amatuufu. Bannaye bakedde ku kisaawe bonna. Wandina okukeza abantu ku kisaawe abo bonna. Abakezeza ate be dabeera bisambu tutuuse. Bamanyi n'essaawa wano. Bagale mu saawa mukaaga. Saawa mukaaga ku saawa musanvu ogenda kuba otuuse. Kati bebi ku saawa mukaaga wano tuba tufuna lanchi. Ate olwaleero batuwadde omuceere n'ennyama. Olimba, omuceere na nyama zimulidde. Calvin Kayanja nyama ajja ddi? Ajja kunakuwa.
Hello, baby. Bwanji. Hello, baby. Bwanji mkwa. Wabula vena vulundi. Hey. Osi uta mangu wa mkwa. Kupimunde, kupimunde. Bye, baby vena vulundi. Na, na, kapa tuwa deba chanyu. Kapa tuwa chanyu miwa. Kapa deba chanyu. Kapa deba chanyu. Kapa deba chanyu. Tulanda wane tukole ndala vena vulundi, baby. Bye. Bye, bambi kwa gala nyo mkwano. Kali mkwano nane kwa gala nyo. Akumalide bambi, akumalide. Sisaba nevigana, nere lobi kole. Akumalide vyuna vyuna vyuna. Oli mkomena na yocha poroko mugambo. Mundi nze mbate ndo uza wandi bade mkakamu. Nokili zanti akasajja kanyenze, akasajja kameze. Echo kubili bambi kwano, temutu jamize. Oli mkomero poroka mugambo. Manya, nti abakuze Uganda bali Uganda. Tusobola kukwatira ku kisaawe n'otebya buli kimu kyonna kye wayogera. Bwe baba abantu bakuyambye ne batakuteekako musango gwonna nti obadde otolosa bannayuganda n'obajja makubwa amatuufu n'obateeka mu biyumba byammwe ebyabamenyi by'amateeka n'abamu tetuddangamu kubawuliza. Ne bagamba neko maweeka bannayuganda bakole peacefully mu mawanga gye bali. Oli ku deportation olw'okuba olina akasimu, oli okuporoka mugambo. Nagudi mwanyinaze, olina abantu be wavuma e Uganda wano. Beera ng'osigala ojooga nga tewekkakkanyizaako, bajja kukwatira ku kisaawe. Kampani zizokka ezikwata abaana zibatwala mu mawanga ago, gwe n'obajja kubasaponsa gw'omusango. Okimanyi nti abaana be mutolosa okuva mu bakama baabwe, kampani zifacinga penalties. Okimanyi nti basobola okukwatira ku kisaawe entebe wano wennyini, gwe ekyo ky'olowooza, nkomawo, nkomawo. Tumanyi lw'okomawo, teziba nkyukakyuka za nnyonyi. Teziba nkyukakyuka za ntambula za nnyonyi, wabadde tokomawo wano jjo. Naye kikulemye okwekkakkanyako n'okubeera ambo n'okwetondera abo bonna be wasobye, oli okwokyawanika binnyo, tubadde tubatolosa. Gw'okimanyi bulungi nti kampani buli lwetwala mwana wa saponsa n'omutolosa, kampani eyo erina okukwata ssente ewe saponsa oyo. Obe kole process ey'omwana omulala agende, omanyi kikositinga ki? Kati jinika mpola, bajja kukwatira ku kisaawe wano, ate koona ddamu okumpisa mukamwako gwe ne bbaawo, nja kubeerawo ku kisaawe Ntebe, obitebye bulungi. Gwe tolowooza nti oli waggulu w'amateeka, omuntu alina amaanyi agakuteeka ku deportation, gwe tolowooza nti alina amaanyi gakukwatira wano Ntebe, wano Ntebe, wano we tuli. Gwe bw'oba oli w'amaanyi nnyo, sazaamu deportation process, oddeyo ojooge, oddemu otolose bannayuganda, gwe ky'oba okola. Naye bwe baba abasajja bakuyinziza, oli ku deportation center, omutikko olindirirwa kudda wano. Era jjo webadde okomawo, nnyonyi yasazizaamu busaza ntambula zaayo. Nkubuulira kino, joga abantu bo, naye manya nti olina emisango wano. Singa buli kampani ezitwala abantu wano ebweru zivaayo ne ziga nti watolosa omwana omu ziringa bisatu. Omanyi penalty ezo sente ze bagamba nti twagingira mu kosti bweti ne bweti ne bweti. Okutolosa omuntu mu nnyumba musango. Gwe kyewaanire mu nnyo nga bw'oginika ebinnyo byo ng'ate oli ku deportation center oli mu kkomera. Gw'olowooze nti ojja kudda wano Ntebe baleme kukwata. Nze ndowooza wandibadde mukaka mu mwannyinaze. Twakumeze, twakumeze okomawo wano. Tetwagala otukyaye famire yo. Bakukwate maaso ga maama wo. Kuba ojja kulinnya Ntebe ku kisaawe bakuyoolera awo nga ne maama wo alaba n'abakunonye. Lwaki mwagala okutufuula abantu ababi eri buli omu nti baamukwatidde ku kisaawe? Bwe tuba twakuzizza ne kikomaawo, beera mukkakka mumanya nti diru yayiise. Ukitegedde? So temutujamize mukwano na gudi wekkakkanyeeko ne be wavuma bokka bamala okukwata ku kisaawe Ntebe ne bakusiba. Ukitegedde bulungi? So mbadde nsaba mubeere bakkakkamu na gudi ogenda kudda wano. Nze bwe muba muli b'amaanyi gwe sazaamu empapula ze nalaze oddeyo ojooge Saudi. Ne bwe kiba ekyo kikulemye wekkakkanyeeko kubanga ebyo byogenda opoloka ku kasimu temwakukusa mu deportation center. Tusobola obikutuuzaamu wano ku kisaawe. Na gudi oyinza obutayita ku kisaawe bw'otanjija mukamwako. Nze bampita Calvin Kayanja.
Tuvude yo baba Kadama betanide nnyo omuwalo yo gwolengera ku screen yo ayitibwa Pretty Sisi. Munange mbu abakolera business bamusindikira sente okuva eyo gye bali n'abakola business z'amaduuka era mbu ne zidduka na bulungi nnyo. Naye nga munnange Pretty Sisi waliwo omuwala omu eyamusindikira obukadde 45 nga ayagala amukolera edduuka lya Chiria All Sale kubanga adiringira nnyo mu maduuka munnange. Naye munnange omuwalo yo kye yakoze n'agamba business yango de Uganda Jerry katika ngende sindiko omuntu alabe business wetambula banange kyabaddeyo lwaki byonna sigenda banyumiza ngenda kubanga mbateera COVID yene era omuwalo na alajana munnange sente ze zaakola ki ezaalibwa bwe yali akisuubira si bwe kiri naye nga inze nganze wano ku Asha Media tugenda nenya bakadama oba abaana mwenna abakola mu biyumba weesiga otya omuntu gw'osanze ku Facebook n'otuuka n'okumusindikira sente empitirivu 45 nga ne maama woba ne tatawo ne ku bantu baabamu toyina n'omugwe weesiga naye ne weesiga ate gw'osanze ku Facebook live in fact imbu akoleki akukolere a'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Sise mukama jamu bomugo aye mukama Katonda akakaabye naye naye ajja kubiraba obbye bwa Kadama bonna naffe fenna otubbye tolina muntu yenna avaayo ewuwo ng'asanyuse mulu yati n'akaabira amazigaawe buli omu n'omuzima n'obba abaana amanda n'obba abaana ebintu ate n'otufuula abasiru n'otuvuma genda oli amatako genda oli maama wo genda ozuukusa abako Ogamba otya omwana ebigambo ebinene n'ogamba ne muno maama we yafa nga agenda omukomba ekibada. Ebintu ebyo byetaaga okugenda wabwa ebintu ebyo bigenda muteeka buzibu. Nze ndabye tujjako penda n'angamba amasa ga 1,700,000 n'ensirika ekimeezi ekituddeko ekimeeza tuisikula kwetute kya 1,000,000 zebamusindikira 10,000 pounds gusikunsinga nze kubanga namulowooza nti omuntu wa media anaabeeranga ow'amazima ne mukuutira ne mugamba sese leka amazima gakufuula ow'eddembe katukulabemu ettaala sene ndowooza omukyala jakikola munnange nga bwe njagala kwogezaako tulaba wewantuukiridde nakwatidde oboda n'ennyumba obadde olowooza obasigina kuddamu kukwata simu zo nabadde anti oluusi abantu obatya n'engamba sigwa kuba yaye Uganda giraba edduka munnanga bamazima wetuli webali era nze ekintu ekyo nkirimu yes kino kimbadde bubi naye abantu oba nnina amazima waliyo abalala b'amazima owulidde munnange bwena mbaka okugamba naŋŋamba ku masa nga mmaze okusasula 1,700,000 omuntu eyakola amasa ayagala 6,000,000 Pretty Sisi njagala kuleta ku kamera accept my request ndaba emukugidiklaini nga budiklaini nze ensi yagala kumanya saidiyo accept the request nze njagala nze sirina buzibu kubanga nze siri mulimba sirina kinimbisa I've just fallen in love kati nze kyasinze okuwungira omuntu owakwata n'owa sente zo pounds omutwalo gumu ogwa pound omutwalo gumu ogwa pound ate omuntu naku blockinga honestly ki anti na blockinga nga lwaki takiriza twogera amazima nga lwaki kati nze mbadde nkyakubuulira n'ansaba 6,000,000 ez'okuteekamu amasa ku amasa ga 1,700,000 n'ansabirako leba n'aŋŋamba omukozi amuwadde 5,000 kati omukozi ono ne mubuuza gaki nti zijakulya mmere omwana oyo teyafuna mmere omwana n'aŋŋamba nze ma Christine sirya mmere ndyako bumakuroni ne mugamba lwaki olya kapito wange nga bansasuza 5,000 ne ŋŋamba kalo
Karo, kendo uwa mwana sente, mungu gulire mbele. Nejue chasinzo kumareko. Karo ya ngambi, Brian tuwa mungulire umuchere, nesukaru. Brian ya ngambi tuwa mungulire angako mbele. Sisa ate ya ngambi ulala. Tino tuwa defe tumuwele za yobu sente sente. Oyo mwana mwere zitaya gara korachi. Kufumba. Ngamba gana abantu kuchibe vogeda. Omuntu ya gamba juisi kula abadde atugulira ndi juisi kula ye yendo kusasula omukozi juisi kula ye kola chi juisi kula mu wiki weeks omwa omwezi mulamba juisi kula jivudde mwe mitwalo nga 12 kwe nabuza akonti juisi kula gasala chi nga mtu gambi omwana mwalia omwana bwakola chi omwana bwakwa chi ngamba kati omulamwa sigutegeera mtu kugamba okukola juisi kula na yomu lamu wakategula wali wa, wali wa timu Pretty Sisi agambie muna angefe katuzimbe nyumba zafe kale nafete kuri wangu muzimbe tamanyi tetu nafetu wilina hebyo vya zimbie viwedo aja tegele jetuva please okukue sentezo tezi kufula wadala echechi yungu techirina mochiri when nagenda ne mugamba bwe yalage nyumba ye ne mugamba sisi bakuwa details chi tatuzikuliddemu tuzizimba tuzibera musidula ne mugamba bakubbye abantu abangamba za mitwale ebiri singamba bakuwa de kapeka agenda kubotoka ebintu ebya beira isinga na woyo get up please anti tudde sagala kudula tubere tubere kudula vandafi kati ulira mwesa sura wake mitu ndi kumule tako kamera since ya kubloki nze tia uli decide yo ye tia wada inoko gila kona awe so don't ignore this request since jen kusindi kida accept it omchala kwali oyogile side yo omchala kwali don't reject it nkwega hili de wevangula wevangula ebintu emiye enako biri wangula ebintu omulenzi Brian yaja after 2 days na yenga baata demo fruits mitwala 10 nga fruits omulenzi nangamba nangamba disposable mitwala ena disposable kwa sente ndono nyo ogulu ebye mitwala ena buba bungi nangamba bagala musasulire bagala buno obutono obuli kudduka obulabye nangamba nti eryo edduka bwe twalitwala twasasula bagala emitwalo 38 naye tugenda kusasula emitwalo 3 nangamba balubu we ziri mu nyumba ziri balubu 3 oba 2 nangamba buli balubu za mitwalo 10 balubu mitwalo 10 balubu zilabye bagala ne mitwalo 5 bagala bagala agambe mitwalo 3 balubu mitwalo 10 extension yafana okufa ne bagula endala bwe twagenda ogula extension endala yangamba extension ya kamwa kaliko ogundi okamu mitwalo 6 kali ka mitwalo yagula kitundu kakati nyabo ezo sente tugina zikolera ki ka balance kwako because ebintu tugaweze sente bakubanywa enjawulo kati sente ezo kati kyenjagalo dendako mukwalo kangezeko kunywendola kamaliriza bino ebintu mangu mangu extension mitwalo mukaga blender mitwalo 2 kufuru mitwalo 2 kufuru 3 mitwalo 2 ne paint gwe bankolera ku masa mitwalo 2 na amasepichi bandetera obusepichi obusingayo obutono mitwalo 10 bubiri bwebuti ne sente ze nabawa namuwako emitwalo 10 ne hajara yo ya allowance miliyoni ne zivamu miliyoni 11 ne mitwalo 11 mu kanana ne mugamba nti ye okolera abaana amaduuka nze eryange biki bi expensive bwe bityo nga tiringa edduuka eddamba what brings things bwe namala okuleeta ebintu bino nga ngenze mbitunuulira ne ngamba sise nti nga munange kade nangamba twala bizinesi ye lwaki otutama nze sivumangako sise mumumanyi omuvuma naku bwamala omuwa sente yali akuvumyeko
yanvuma ku social media gamba lwaki nkugamba nti yanvuma bwe nagenda nga inbox ye ne mubuuza kino nja kuwa business yo nova n'omugamba sise obatonesiga kendo gamba kitawe yali malale yafa kendo ebigambo byo naye ekyo kiraga yakozesanga nnyo psychological, reverse psychology. Oyogedde naye ekintu nadda ku media n'agamba mumanyi nze yatuuka n'ogamba ati no nze nina n'abantu beninze bankolere video audio owaholosera omu bwati n'omulala ne Maria Nantongo mujja kundaba ngamba tetukoze eki been a prisoner nga mutya nga sisobola kwogera kubanga buli saawa agamba otwala business yo twala ojja kulaba zitwala sivumanga naye abadde ankutte ransom abadde antigomya omwezi mulamba nga ngenda kufuna mental breakdown olwa sisi nagwire nga nfulira ennaku neŋŋamba how can I be a captive of a slave? I can't be a slave. I can't. On your own money. It's not fair. In my own money, I haven't done. Kati obuzibu buvudde wa? Yes, sijja kulimba abadde ampe ssente. Nampe 225, nampe 300, nampe 306. Afemba 306, asa 3. 306 mpadde emirundi 3. N'emitwalo 555 oba 5 or something. Kati obuzibu bwe bajja, essente ziri wakazini wange Andrew Kyamagero. Bwe zaagenda ye tezaaleeta notification, zaaleetako emirundi 2. Ne mugamba nti no tetumanyi, ate Andrew is a very busy man. N'engamba nze saalaba notification naye njagendayo kati n'abeera nga he's such a busy person. Bwe nagamba ne mugamba sise, sente sizifunye, maama yanvuma. Mulowooza tuli basiru, mulowooza tuli babbi, nze obunkeke, twala bizinensi yo, temuddanga n'okuleeta akawunti, temuddanga mukola biki, muntage eminyomwe, temwasoma, natwe twasoma, tubasinga, tulowooza muli Londoni, musangula bakadde, temulina sente, Uganda yabalema. Ngamba mama kiki kino kiki kyenkoze ne mukubira ne mugamba ne nkaba amazina ne mugamba sese kiki kyenkoze okubuuza ekyange nkoze musango olina rights okubuuza olina rights okusaba receipts zo ate ekyasinze okuncankalanya omukazi oyo buli saawa takuvuma wano bwakuvuma ku live nga gamba nze sigamba Christine naye aba akukuvumye kubanga obadde naye mu inbox neŋŋamba nze ngenda kufuna stress bwana ebulayo ofuna stress ne mental breakdown olwa sisite bizinensi lwaki enfuula slave nempulira bubi omwami wange naŋŋamba mukwana ebintu ebyo bite tujja kukola sentelwaki abannayuganda bakuyisa webati bite tujja kukola business waba eganye tujja kukola kati nembeerawo buli saawa nemmala weeks 2 nga nkomentingako katono kubanga wenna akomentinga bagenda kumbulokinga ate alina business yange sise yantugomya she mentally killed me or a business this whole month egenza okugwako nga ngambye enough is enough sigenda gwaddalo tugenda gwaddalo sibina kyenkoze okuwa essente ne nkubuuza sente zange zizisya n'ongamba twala bizinensi yo ng'omanye siriiwo olusi famire tugitya tetwagala bateekamu bikutandika kusirisa bantu munnange kati waliwo agamba wano I was planning to contact her with my 50 million naye kati ntiddemu anti jenge muganda wange bajja kuvumira ku sente zo zemuchala waliwo yali ayagala okukola plastic sigenda kulimba abakyala babiri bajja omulala ow'edduuka ne bangamba okoze otya ne mbanyumiza mukama yabayamba tebandi going just through what I was going to go through nze saagala kukwika nze siri mulimba ne bagamba mugenda kufuna ebizibu bakwano bwe mwangala stress ne sente zammwe zibuzze nze yali 5 banda zeeka 23 n'10 obuzibu bwe bazze nabuuza kalwe yazze ne mubuuza kubanga gantya n'okusaba essente kubanga bw'oziteekako wali nga ali kulayi inbox me mark masagazimaka nsindikira message njakuddamu nga live ewedde okay go on
mulangu kati nga bw'oba ogenze n'oyogera naye n'omugamba mpa ssente wali mugundi kulayi bagamba Kristini sente zizino ajja kudda emabega akusi pakati nze nkuye mulowooza sirinaze nga ntya kyokka tewazimuwera mu kamera naye nakusabulira ku kamera ntavulira mu kamera wadde olusi nga tayogera linnya naye tuba tuva kwogera bintu bino mu inbox n'otegeera omuntu akuvuma oba akusabula olw'ensonga okumubuuza ssente nga teziwera kati yesterday natuuse ne ngamba I am going to be a slave it's not fair to me kikyabyagala owulidde nemugamba waliwo bwe namugamba nti sisi kandeeta omukozi kandeeta omukyala nenamba ngenda kuleeta kazini wange ajje yes kati bwe nagamba najja nagamba nti no mugamba muleeta abantu abalala kutaba bizinesi yamanyiira biki kwegamba to discourage me nentya enaomukyala gwe nagamba nagamba sijja kumeshani nga manya ogenda kusuulirawo bizinesi munnange weegendereze bw'onooleeta bizinesi yo bagenda kukusuulawo ne ntya nenzira nensirika nengamba sigenda kuleeta mukyalo ono nendekera okubeera kunembera nga ndaba live ezo naye nga sikomentinga nga neeraliikirira nina kumupraisinga criticise according to my mental health sibwebibaa sibwebibaa kati bwe namala ne neerowooza